Yes, ku PROJOURN Media at muddwaliro cha obunkenke bweyongera ku side y'omukulu jeno iyo weeritibwa bulwa Museveni nga wenjogerera essaawa zino ate omulamuzi oba muyite Chief Justice Owiny Dollo naye embeera yamutabuseeko okukakkana nga bamuddusizza ebweru w'eggwanga ng'ekirwadde kifuuse ekirwadde. Owiny Dollo ono basooka kumutwala ku Kadic hospital era mu kumutwala mu eryeddwaliro nerikola kye lyasobola okukola. Oluvannyuma abasawo okw'eryeddwaliro ne bavaayo ne bagamba nti naye amazima amatuufu omukulu tetugenda kumusobola ekirwadde ekimubala embiriizi obudde bwe bwandibanga buweddeyo. Bo ne bamugamba nti abakulu abamuliko nti mumudduse wabweru w'eggwanga. Chief Justice Owiny Dollo atimatugwe kusalawo bamudduse ebweru w'eggwanga era mu mbeera eyo omukulu ono nga y'omu ate ku bampajiruwaga mu gavumenti ya Tibwabulwa era nga y'omu ku basajja abasalawo ani abalina ofuga eggwanga lino kyaddaaki embeera ye yeeyongedde okutabukira ddala ndowooza owulira. So ye mbeera eriwo oba ye update gye tukuleetedde naye nga ye ali bubi era mu mbeera eyo tulinze tulabe ekinava saidi zeeyo mu ddwaliro tujja kuba tukuwa updates ate ku Chief Justice Owiny Dollo omusajja ate naye aba nopu gwe beekokola PROJOURN Media.